Muyembe gwe guli kulabirira mu biseera ngo kaddiye. Oliba okaddiye ngo bagamba noge mumpe ssente wano. Naye bw'oli kukaddiwa nga toyina kikulabirira ebiseera biri babizibu. Bali kubuuza n'okubuuza waayi. Akamere kaweddewo katya ke twakaleeta. Kiriba si kirungi. So weesimbireyo emiyembe egyo ojja kuba osobola okweyimirizaawo mu biseera eby'obukadde. Then ekyokulala nkusaba osimbeyo ko emiti egya mudalasini. Mudalasini gye gimu ku miti egy'omugaso. Otunda ebikoola ate n'otunda n'ekiti bajjo. Kati ogw'omuti gwa bbeeyi mu luzungu tuwandiise cinnamon. Omuti ogwo